mbeera sinyangu njagala tuteko mu COVID tumanye ku what is happening mu nsonga za COVID. Muli mutya mwenna abali ku lifestyle Rose Constructions ekola ku byakuzimba 07788495 abwe kutebeguli banange abantu bongedde okufa twa olunaku lweggulo lwe twasobola okurekodinga omuwendo gw'abantu omungi nga bafudde mu lunaku lumu. Olunaku lweggulo kyazuuliddwa nti twafiisizza abantu bataano ku lunaku lumu, nga ku bano kwabaddeko aweka pucholwa babiri be Kampala, Mbale wafuddeyo omu ne Gulu. Guno omuwendo okukyanga COVID yayingira mu ggwanga muno tubadde tetugufiisangako. Ndowooza gwe twakasinze ofiisa omungi twafiisa basatu okuva COVID lwajja wano ngenaku zona eza 21 ndowooza periodi eyo ey'ogwokusatu up to date miezi mukaaga tubadde nga tufiisaayo omu babiri omu babiri. Lwe twagenda ennyo twafiisa basatu, bano olunaku lweggulo twafiisizza abantu bataano. Ekintu ekitali kirungi yalina katono. Omuwendo gw'abantu abakafa gweyongedde tuweze 69. Era abaazuuliddwa nga balina obulwadde buno COVID-19 babadde 10,067. Nekitegeeza nti cumulative number yaffe etuuse ku bantu 687 abaakalwala. Of course n'abawonye bajja bawona mpola mpola bali mu 12,000 naye nga balwadde bwe bali bali mu 10,000 kati bayitirivu nnyo nnyo nga bw'okiwulira. Kitegeeza ki nti obulwadde day by day bwongera okuba nga bukula okusinziira ku Ministry y'ebyobulamu ne National COVID Task Force ekola ku nsonga z'okulwanyisa COVID-19. Twegeza kuba nga tulaga emiwendo gino. Kitegeeza ki gye tuli nti abaana mwongere okuba nga mbaprotectinga, famire gyongere okuba nga ogikuuma, saasaanya enjiri y'okulwanyisa akawuka kano ka COVID-19 so si okusaasaanya enjiri, tosaasaanya kalwadde wabula saasaanya engeri gye tusobola okuba nga twewonyamu obulwadde buno obwa COVID-19. So bwe kutyo guli embeera si nungi generally. Buli kimu kyakyuka mu COVID yomu, ensi yonna yakyuka, bizinesi yakyuka, perception y'ebyemirimu yakyuka, engoye gyetukolamu ekyuka, man buli kimu kyakyuka. So masiki yo gyambale, masiki giwambale togigayalirira because yeyo kyinza okutaasiza obulamu. Social distancing mukole naba mu ngalo nga bwe tusoboka, okitegeera naba mu ngalo nga kisoboka. Tebaga nti masiki gyambale kulwa famire yo, gyambale kulwa omukwano gwo, kulwa muganda wo, kulwa girlfriend wo, kulwa mukyala wo, kulwa omwami, kulwa abaana. Oyinza okuba ng'otayagala bulamu bwo naye gyambale kulwa banno b'ogenda okusiiga, oba okitegeera. So awo we tuli, kale tuli ku lifestyle